Okusaala juma ku muzikiti ekibuli kukulembeddwa mu Sheikh Muhammad Garabuzi. Sheikh Garabuzi asoose n'akuutira Abasiraamu okugezaako nnyo okumanga empisa buli we babeera kibasobozese okwongeza nga imaani yaabwe ate n'okusikiriza abantu okwongera okuyingira eddiini y'Obuyisiraamu. Empisa kirinene nnyo mu Ummat Muhammadiya zigwana abantu okubeerana ng'omubaka bwe yali mulembe ng'akyaliwo abalina ebiteresa ebyo byebiteresebwa bateesaku Muhammad w'ebisasi. Sheikh Garabuzi oluvannyuma asabye Abasiraamu okukuuma emirembe mu kalulu eggwanga ke ligenda mu kulwokuna wiiki ejja. Agambye nti bo Abasiraamu balina okwetegereza omuntu ow'okulonda naddala bw'abanga mulungi eri Obusiraamu. Ate Supreme Mufti Sheikh Sulaiman Kasule Ndirangwa asabye ebitongole ebikuumaddembe okubala okweyisa eryanyi eriyitiridde naddala ku lunaku olw'okulonda nga lutuuse. Okukwasa abantu mu nkwasa ennungi ereme kuba nga bye tulaba ku mikutu obukambwe obususe tebwetaagisa ffenna tuli bannayuganda. Prime Mufti era naye asabye Abasiraamu n'abantu bonna mu ggwanga okulaba nga bakuuma eddembe ku lunaku olwo. Ffenna twetabye wamu mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuyise mu kiseera kye tugendamu eky'akalulu tukayitemu mu mirembe. Muzikiti ye Kampala Mukadde akulira Zaka Sheikh Ziyadi Rubanga akubiriza Abasiraamu okukuuma emirembe n'okwewala okwenyigira mu bikolwa byonna ebiyinza okuleetawo obutabanguko. Abyogedde mu kusaala ku muzikiti omukulu e Kampala Mukadde. Beerenga kukuuma emirembe obutoolesa bikolwa binyiiza balala n'emikolo gyo. Asabye Abasiraamu basoosewaze okukuuma emirembe. Ono era akubiriza bannayuganda bonna okwewala okozesa olulimi oluvvoola eri awe baawukana nabo mu ndowooza. Omusiraamu omulungi omutuuze owannamaddala y'oyo banne bwe banaawona obukyamu bw'olulimi lwe n'emikono gye. Ate ye mumyuka wa Mufti Sheikh Abdullah Semambo asaba ab'ebyokwerinda obutakozesa lyanyi lisukkiridde eri bannayuganda wabula babeere abatabaganya. Embeera esusse etetaagisa nga demokulasi gwe tugezaako okutuukiriza eri mu nsi gy'ava tukope enkwata y'abantu abo gye bakwatamu abantu baabwe when they are expressing nti waliwo obutali bumativu mu mbeera eno neeno. Ale Sheikh Muzamiru Kibeesi owaggaba mosque akubiriza Abasiraamu okubeera bakakkamu mu kiseera ekyokulonda kiyambe okukendeeza ku mivuyo. Bino abyogedde mu kusaala juma ey'okusabira eggwanga ebadde ku muzikiti guno eggaba. Abavubuka bwe baba bakugambye nti mala okulonda ogende tolemerako n'enjogera y'ennaku zino. Ono akubiriza ebitongole ebikuumaddembe omuli poliisi n'amagye okwekuba mu mitima baleme okutuusa ebikolwa eby'obukambwe ku bannansi. Mwesalawo ne mweronda Allah yabakola ki yabalonda yeeyo mujje mufuuke ekyo kye muli n'olwekyo mulina okuyisa obulungi awo be mukuuma kubanga mugenda kubuuzibwa yaumal kiyama. Beesa asabye Abasiraamu okubeera bagumiikiriza mu bintu ebisinga n'abasabogonde bakulembeze n'obutenyigira mu bikolwa bya kwekalakaasa. Ojja kwesanga nti maama wo niwe banga gwe bakubye ejjinja nga poliisi emutwala mwe mukumye wali omuliro mu kkubo terina weeyita obulamu bwe buyinza okusaana.